This is an inside job teba kulimba. Bano siba ADF. Ekiwayi ekikoze kino ekintu kya M23. Abanyarwanda ba M23 bebakoze ekintu kino. Bebaze ne batuttira abaana. Ennaku zino zonna ndi ku episode ze kasese mwe musobola okunjulira okuva lwe baata omusinga na concentrating kasese. Siwe tubadde mu Bible, siwe tubadde mu politics, siwe tubadde buli kimu, siwe tubadde. Njagala muwulire Abanyarwanda be babattidde abaana. Era kino kiri emabega wakatambi kano kembadde mbakubira bulijjo. Njagala muddemu mukawulire. Kababukaalemu mwenna mukawulire. Mbabuli. Banyarwanda tuli b'amaanyi bakombye temutusobola. Banyarwanda tuli tugenda bafuga muzaale n'abaana tubafuge. Weereteza lawo tukutte okitegedde. Weereteza lawo tukutte. Naye amataka gamwe tugatwale buli kimu. Omumbere wamwe tetumusonyiye, tumusonyiye kati musanyufu. Wadde mutumanyira nga tumukuba. Paka lwe munaatereera nti ffe abalina okufuga eggwanga eryo. Kinika ti ffe abafuga ensi yonna tuli b'amaanyi nnyo okusobola n'okusula nga b'olowooza. Okitegedde? Kati oba weeyitawo amaanyi aky' omukomyo se yakuleeta wano mu ddungu, lwaki oba omunyarwanda ye yakuleeta? Abagwanyi bonna bompadde nze abaleese. Abagonjo muli balogo mwenye simanya mwleta lera nani mchuku wisanga Museveni afi abagonjo muna yete mtu kanga kanga ebi ebi gambo sibi ange fumutuwa gira kubanya Rwanda nga baga amba mbutuli baso soze ouli deviga jayo geza ouli lovu o amani ne gundi chayo geza ne jogo. Bwe tubwogera ko nga bagamba mbufu ababoogera ko ffe babi. Abanyarwanda akyogedde ffe Abanyarwanda, Banyarwanda te Banyarwanda be bakoze ekintu ekyo. Teriyo munnayuganda ayinza kukola kintu ekyo muntu. Tebakikulimba. Tebakikulimba. Teriyo munnayuganda ayinza kuyika. Eryo ettemu lyennyini lyeryali eruwero mu 86. Mu 86. Eryo ettemu eryo ly'ekika ekyo. Lyeryo. Banyarwanda bebali wa bebali eruweru lwaki kayira je yali si kyekyaliyo. Ulira bino eyo rijo niyo nekitundu ekyo kyonna kyonna kyetoloddwa barakiseze ez'enjawulo n'amagye n'ebintu ebyenjawulo. Ulira waliwo Nyakabande, waliwo Nyakabande baraks, waliwo Karugutu, waliwo Bunagana, waliwo Mburamizi, eyo Mburamizi brigade namba. Waliwo Bwera barracks, waliwo Mountain Brigade eriyo, Mountain Division eriyo, Mountain Brigade eriyo, waliwo Kavera, waliwo Kayonza, waliwo Katwe, waliwo Renshama. Ezo zonna detachezi barracksezi. Waliwo division number ne brigades bili. Aha. Borderline. Eno waliyo government neri waliyo government. Senga bazze ne bakikola ne bafafagana nabo ne batugamba nti tubasanze mu somero ne tubakuba ne tubamalawo bandi badde bakoze. Naye ne bajja ne baddayo. Successfully government bili nga tewali iwo government ne mwetu yambye eye Kongo tesobode tutasa ne ya Uganda tesobode tutasa. Tebachikulimba bino tewali ajja bi discussinga olwalero TV za Uganda ziri ku bintu bela ndabyeko ku BBS telefina ono ne kaliba nangu omuwala wete nani nampija gwe kiwala gwe nampija nkwagala neyiriye tukimanyi kubanga oli mwannyinaze gwe nani kawalata mmuze wali gamba wabula bannange producer nyina emitwalo 10 ndaga akagatto kano ng'abaana baafudde
ndaga kagatte wano atojja kalaba olimba atojja kalaba bannange yakubya akagatto nampijja gwe yeddira ente ente nga tuli bazadde tuzaala ne tuyonsa nampijja mujja kweraba mbu muli bakabye essaawa zino naye ze sigirizo olaba zaali mmotoka ezitambula ku kkubo if you know you know ezo sigirizo olaba ezifumba zaali mmotoka nga mpya era nga senga ogiyitako obubi kanyamunywa kuba essasi mu mutwe naye kaakati sigiri simanyi oba onookitegeera kakantu mu kampeera ennampijja ne nabatanzi mwalabako ku muka Museveni ng'akyali muto goloza ki yamujja mu ssomero nga wa mu bupitu genda omutunuulire kakati sigiri eri wali yafuuka sigiri wanudde muwulidde battalion zizonna zonna gundi brigade detach ezizonna zenjogedde zonna ziri mu kitundu awo tewali wa ADF wayinza kuyita kujja eyo nga bayambibwako obukuumi obwa gavumenti M23 yeyabakoze ekintu ekyo kubanga M23 eri protected by Uganda ne Rwanda mujjukira nga mbagamba ebigenda okukolebwa awo mu kitundu ekyo kakati wamawulira nga tuvudde ku ekyo twasitula amagye ge tuteekamu ne ssente empitirivu go ne gayingira mu Congo nga bwe guba mupiira tusamba mupiira gwa Barcelona oba ogwa Brazil the best way of defending is attacking let us go and attack them ensezi za Spain zi Madrid zi Barcelona tebaba na kisenge kirungi bo bakulumba gwe bakuba omusanvu bakukube 12 bo omupiira gubera mu boxi yo ne tugamba ADF bwe baya tulumba naye tukuba wano katika tujirumbe Congo tujongereyo ne batugamba enfozo na tuzikubye tubongeddeyo ne mu Congo tubajjemu basaze bagenze we tuogera bandi banga bagenda kuyingira America muhanga kayanja ne mutulaga nenfo nga musanze mu laptop naye nga laptop namu ninge enkuba ebadde etonya ninga laptop kweri nga ne password temuli nga bagerese nzigule ne mbagamba babasajja babalimba ne baza mukama kubata nanswa zaako ulira tulinayo operation shuja ekulemberwa omulwanyi namige diki olumu nga bagenda kulumba yupi ADF batugamba ADF yabakubye ekimmoni nejja wagenda Congo kola ki oli Congo kitundu ki fe mu majje batugamba bwe bati oyina okukavalinga wotannaba kutuuka naye woli ne woyiso ino kumakinga sure nti oli safe 100% bw'oba otambula bw'oti eriiso lirina okubanga limaze okukola eggundi yonna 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 n'omanya nti wano wenyimiridde bwe mba nyimiridde wano mba neetegerezaawo emmayiro namba nga sinaba kutuuka okukakasa nti kati wano wendi ndi safe